Sega wa Murishit, mbagala nyo na jemisiziro kubera nga amugo berira. Okuvaako wali le mu nkambi eyaba The Ghetto Kids, jukira baneno babadde mu ggwanga lya Bungereza era ng'eno wabaddeyo Britain's Got a Talent, bano we bawandukidde naye ng'era babadde bamaze okutuuka ku fayinalo. Munnange mapu ya Uganda abayongedde okiwanika waggulu era olwakomye wano mu ggwanga lya Uganda baatuukidde mu bya Sava. Baatuukidde mu birungi byereere oluvannyuma lw'okufuna ddiiru ya bukadde 87 n'ebirala bingi. Kampani emanyikiddwa nga Liberty Insurance Uganda. Bwe twogera ku insurance kimanyi mu kitegeera. Kati baneeno babawadde okubeera ba brand ambassador aba kampani eyo okumala emyaka wajinda ba 3. CEO wa kampani eno amanyikiddwa nga Muhammad Danish ononono yagambye nti nno akuguna omukisa gwe bagenze maaso n'okubeera nga batuukako okutambuza amazina wali eri mu Britain's Got Talent ne batuukira ddala waggulu, bo bakirabye nga opportunity nabo okusobola okulaba nga bano be bantu abatuufu okubeera nga babakiikirira era be bababeera ekifaananyi kya kampani yaabwe. Kale gwe gw'omukisa abaana abo aba The Ghetto Kids nga maneja waabwe ye Dauda akavuma mwatu byatandika ng'ebyokusaaga wali eri mu mpola mpola nga baluyimba olwa Sicharos olwa Edlisa Mosuza, awo ne bavaawo ate era ne beyongera okubeera mu kayimba aka French Montana, wano ne bagenda ye mu ggwanga erya Amerika ne bakyazibwako okushoya Ellen DeGeneres, ate awo gye bufuddeko baali eyo mu ggwanga erya Qatar era mu World Cup yaliyo ne bagenda maaso n'okubeera nga baziniramu olulyo olulangira. Kale maneja ndowooza ekibiina kye bwe yalootanga okubeera kati we kiri era naye katongera omwebaza okubeera nti nno omulimu n'amaanyi g'ataddemu mangi nnyo. Bano abaana be tulaba kati si be basoose okubeeramu, mwabeeramu Patricia mumujjukira, waliwo Alex oyedonno yafa, naye bano kati be baliwo ng'ekifaananyi ekya The Ghetto Kids. Kale nze Sigawa Murishit.